Bora kisera, ajia kuri ambanyo. Nadala mumaka, sabuni weyafuka sabuni. Nti, omuti amazi gafegana, walu amazi agenkuba. Na agatapu. Oja kutunuri anti, bofumba amazi agatapu, mubinika yo. Gale kayo ululaini, gale kako ululaini. Ila bantu abasinga, nurulawa. Gale ulawa ngebinike egubye, obese furi egubye. Ezo zebaita heavy metals. Obane ebirungo ebirala ebibeera mu mazzi ga taapu. Kati ebirungo ebyo biremesa omuntu okufuna ekyovu mangu. Nti bw'aba ayoza ekyovu tekijja mangu. Ogenda okukakana ng'akozesa sabbuuni mungi ngamaye sabbuuni tammuka, sabbuuni tammuka. Kumbe bw'okozesa bamuyita hard water. Hard water ge gamazzi g'olaba ne bw'ofumba mu binika ne galekako olulayini. Gagenda gajigubya yonna ne wansi wonna ne gatuula wansi ku sepiki oba ku binika. Kati okwewala embeera eyo, kozesa bolakisi ng'oyoza. Sabbuuni akola mangu, akugamba ofuna ekyovu mangu. Bolakisi agonza, agonza bulungi nnyo. Agonza amazzi ne gasobola okukola ekyovu. Embeera y'emu kijja kuyamba gwe omukyala ayokyebwa sabbuuni w'obuwunga. Waliwo bambi bwe bayoza bwe bati ebigalogalo bwati. Ogina omutuukako okumuwa obugalo, akuwakakokola. Ino gamba gundi, vuga babuga kumbe, ngalo zonna zaafuuka za kakalabanda. Sabbuuni yazokya. Kati osobola okozesa bolakisi ng'omaze okwoza, n'agonza engalo, ate ne zitababuka oba ne zitayokyebwa. Alimu ekirungo ekyo kiyamba okukendeeza okwokyebwa ekya alkaline. Era mu mbeera y'emu, bolakisi bugagga nnyo. Bolakisi bugagga nnyo eri abantu naddala abaami. Kotinza okutunuulira nti ayamba buyambi mu buyonjo mu maka. Naye naffe abasajja atuyamba. Abasajja abasajja balina obuzibu kati obwa kabotongo. Kabotongo ali mu Uganda wano. Ate ekikwewunyisa abalina kabotongo babayita bazira. Abasajja afuka abaleekaanira ku kyalo ne bamuyita omuzira. Naye kati osobola okuddira bolakisi mu bigere ebyoebyo kabotongo byayokyezza n'omukwata bolakisi ono n'omutabula mu butto w'ennazi oba kijiiko kimu kya bolakisi n'ogata n'ekijiiko kya butto w'ennazi. Butto w'ennazi twamwogerako wano coconut. N'obitabula n'osiiga mu bigere ebyo n'olema kunyiriza abaana bigere. Abasajja ba kabotongo baagala nnyo okuggyamu sokisi n'okuwanika ebigere mu maka. Sajja awanika ebigere bwati nokakana obwana appetite bufudde tebukyagala kulya buzimbi buzimbi bubuto anti kabono monoxide bambi okwewala embeera eyo kozesa bolakisi gw'alina kabotongo. Era naawe olumu mutabuleko mu mazzi agabuguma matono osiige oluwumu we luli ajja kuyamba okutta oluwumu ajja kuyamba okutoba akawuka kaka ringworm akaleeta oluwumu. Naawe obeeko mu basajja abagendako mu biici wagana ogenda ku biici ozo kimu nti nze siwugira mu mazzi siri kyennyanja oba nti ebyennyanja bimpunyira bubi kyovula abasaagala kuwuga kumbe luwumu olimbalimba banno oluwumu lukubonyaabonya oluwumu lukumazeeko emirembe totya n'okugyamu essaati ne bw'oba onaaba onaabira mu ssaati mu kavesiti weesigi bolakisi ono aba ajja kuyamba. Bolakisi ono ate wa butonde ate akawuka akaleeta oluwumu akabingiwamu. Nammwe abalina obuwere obwana bwa nassale obwo butera bambi okukomawo n'obuwere. Genda eyo bannawaabo alina oluwere obwana tebunaaba obwana bw'abantu abamu tebunaaba kakutte ku munne waako ne kakuleetera obuwere. Kati omwana w'engoye ze muzozese bolakisi ate ne mu mazzi g'anaaba muteekeremu bolakisi ajja kuyamba okutta obuwuka mu mazzi omwana wo aziize ebirwadde byandifunye ebiva mu kunaaba oba okunaabira mu bbaafu ekozesebwa abantu bonna. Mu mbeera eyo naawe omukyala abonyebonye n'embalabe ono bolakisi kyekyokuddibwamu ali anti fango ati akawuka akaleeta embalabe ke bayita proponium bacterium n'akalala ka pseudomonas akagenda ne kakulyako ku ssavu. Manya abantu b'embalabe baba ne butto mungi ku lususu kati bwaddira bw'ati neyemeta ebizigo bino ebya petrolium petroliamu jeri ate n'akawuka ne kalyako ogenda okulaba nga
Mbali mezi zimba. Nadi njiga ni mulekira stampu. Na mulekira chiziviti. Taka mubola kisi. Mumazi. Yes. Unabe nilirewa kutaka uka. Kubanga ali antibakterio. Ali antifango. Mbeleyo. Bola kisi. Murungi nyo. Nemu balimi. Abalimi. Lero. Mwayagale mwanikeli gele mubanga. Ante chokudiwa mchituse. Bola kisi ona tuwuka uluwaze bilime vya mwi. Kubango jia kutunulia katale ka Uganda kagude. Rachi. Tukoze sanyo endagale fuire. Ataba zungu bazimu. Agena na kugamba konti. Nkoze chintu mbaita na Babiloni na Bakabulini. Agena na gambe chintu na nchikoze. Chiri safe. Safe for use. Na wano chikuwa atano chikoze sambo vya ukulima. Ate na inga ya kuandikide kwa safe for use. For export only. Mtichirunji tachina abulave. Na yata temuchile tanga monsi yange. Mchifurumi yanga bufurumi ya. Ila kampani za wele uzaba nisiteka kwa for export only. Mumbele yogendo kakana. Ngatubikoze seza. Okubikoze sa. Netufu hile bilime vya fokubadize bilime. Babi gobeda na kwe ya poti. Tebitu ukana wawe. Chitegeza bakabudi ni banafusi. Kati mumbele yyo. Nafu tunu basara ama gezi. Kubanga luwe li tudagala lino. Yemufu hize li munga bali wela ne katale kensiyo na. Aba China abakola loketi na eba amurugo wela da. Na hati mumuchamu koze sa. Mumuteka mubijanjalo. Mumuteka mumunyanya. Mufu hile nyanya. Chovula bakansa mungi. Ebi kokola afuse kokolo. Kati mubulimi wafu. Koza sa bola kiso ofu hile. Ofu hile. Ogobebi uka mnimiro. Bola kisa ayamba kugoba chugotokwa. Chugotokwa ya sumbuwe bilime. Chukotokoyo asumbuwa enyanya, obutunda, ebitoke, asumbuwa kamulari, biringanya. Bola kisono kuwata chijiko chino, noteka mumazi, mulita abili, nofuhira. Ato wabuka na kugambia ali antifanga, ali antibakterio. Ato wabuka utala bikobono nerime. Nebubi onona, nebubi bawansiwe na nebubi otoka. Bola kisono. Murungi nyo, elabu Europe kwe bakoze sa. Nete baba gamba, wakala baba lekebu loba. Boba wafutuko kulia elienge deng. Ngabali ya boka. So norecho, elabu mzendewe mba ni mastevia wange. Yuka wibi numba. Koze sa bora kisi. Bili wibi nabi numa, wibi singa. Vimba kulia mbu li obu, wetisama. Mwe kubana mwenye muvimbe Kampala. Bora kisi kwe koze sa. Murungi, ato boka katibu. Mwemi wenyanya. I know obulwadde bwa blight simanya wiruti chikome kasanja bichibyo nabe buno bibuka bichika asa take chijiko muri tabije za mazi ofuire bilime byo ajja kuyamba kute biuka ebirwaze bilime ebiyamba era mu mbera yemu akulange chizijimusa kubanga I know munyo gwa boroni boroni che gwe munyo mwenate mukumanyi mamanyire ni pike Buliomu nitrogen, phosphorus, potassium. Na hechi lime chetagane mwenye ngu kwa boroni. Oguli mbola kisi. Ilapaka nakati ya razungu bacheo ya bebu za. Ay mke kufu ya sorula ateo kulima kastevia. Nsio nange elemedua. Sanja naka ima naka kamrano kaka mula mwaka kumwaka. Vela na koo katitubala miyake etano. Sanja ya vao no. Tawenga ali ya ni. Nange sababu usa, nange chama zima yebola kisi. Ninu babu usa kubanga mwi. Murilo ulimi renjo gira. Atenga bagambe chuma chuma gala chuma. Nange nsaze womba wakari. Teka mufuirevi meradio. Bifune boloni. Boloni ya akolo uomi. Chufuna waka stevia kange kawoma nyo kasukari kwa utonde. Gwena walimu utundo wa utawoma. Enyanya zita woma. Teka kuboraksi. Oba teka mchijimu sache chitara na waji gizo kore chijimu sano. Kufa msukari guru ngo tade mo msulo. Jitabidi ezo msulo. Oba guavantu. Oba guante. Oba guambuzi. Oteke mchilo tane za sukari guru, mechile ya listi, obiteleke ukumale mieze ebiri, nga obitabula, oteke mchijiko cha bola kisi. Ofuire bimelabi, ulabewe bina waba, nga tebiro ala, nga webi njirida. Ate gojuki omisilo gobumyo, na kuzino, ngu parkinga, gubato inabu gumikiliza, bulinda wikisi, mi wikisi ezo mnane mieze jebili. Osoro kufuna waliye chuwende ku Prof Bio Research. Mekotorio mole chisengi chukumi ya tano mubili. Nuhuba ngo kusoko ze sagwe na dada abalundo umiu. Mujemi ige tuso mesabili wakubili noro mkaga.
okukola ebintu nga bino ekigimusanga kino eky'omusulo gw'obumyu kati osobola okugatta oba omusulo ogwo gw'oba okoze ne borakisi n'ofuuyira ebimera byo ebinyirirane kyotokwa n'omugoba ebintu birime ne biba nga bigimuka mangu emirandirane gyeyongera kiragaleza enva endiirwa ne byongera okunyirira enva endiirwa zonna ne ziba nga zinyirira nga zikontola bukontozi nga profu bayorisaaki bwekontola mu mbeera eyo mu mbeera y'emu tuli mudakiika muto. Nous allons faire un cut. Continue.